Weewaawo. Akati omukyalo ono yeddira mbogo, era omukyalo ono muzzukulu wa Kayira ga Ajuule, era omukyalo ono mukyala munyolo, era ng'abembogo bano mwe muva omusirikale omukulu akuuma Kabaka, era nga mwe muva ekitundutundu ky'obwakatale, era nga be bakongojja Kabaka ate be bakola ekitundu kya kiweeweesi mu Bwakabaka oba obwensi oba obwakabaka obutalabika. Akati omukyalo n'okusinziira ku buyinza obumutuddeko, mukazi gwe njagala owulirize bulungi nnyo ebintu ebigenda okuddibwamu. Ogambye nti waloose oli wammwe ku kyalo, otambulatambula mu kyalo okwammwe. Akati waliwo omwami gwe wasanze mu banneyiba n'akuyita n'abaako ebintu byakutuma mu lusozi waggulu, naye ng'olusozi olwo terutera kuggibwako nnyo kintu, naye gwe olina bye wagenze n'oleetayo, tobijjukira bulungi oba zaabadde ensooba biki tojjukira bulungi. Akati n'obireetera omwami oyo n'agamba baabaddewo nti ono abireese. Akati awo n'ovaawo wagenze okulaba ng'ate mu bubaka bwo ng'oli wammwe, oluggya lwe wammwe ogambye lwakula ng'akasaawe, wagenze okulaba nga waliwo abaana be wasomanga nabo ne HM naye muwamulabidde. Akati wagenze okulaba nga baleese ensawo zo bazikubyawo biki. Akati ogambye nti awo n'ovaawo akatuntunu nga mukyali mu luggya wajjidde muganda wo. Muganda wo ono nno yali asomera Lebanoni wabula n'akomawo ewaka. Kakati mu kunyumyanyumyamu awo mu kasaawe wagenze okulaba nga Eddie Master ate alabika ayagala mutwala ku ssomero, ayagala kumutwala ku airport, ndowooza amuzzeeyo e Bulaaya. Akati mu katundutundu ako nga bakyanyumyanyumya ku nsonga ezo, HM n'akuyita. Yabadde akuyita gye yakututte ku mabbali g'akasaawe n'abako akaddo kaakulaga n'omugamba ako kabbo k'abakyala n'akugamba sike ngamba kali n'omugamba oyo musota taluma. N'akubuuza nti kakola mulimu ki, n'omugamba musota taluma ayamba ku bakyala abali embuto nga bamenya. N'akubuuza gw'omenya ddi, gw'olinda ky'okumenya lubuto nga lukuze, n'omugamba ebiseera tebinnaba kubanga akadde ako kamusota taluma abakazi bakeesiba olubuto luli mu myezi 8-7. N'akugamba kale. Akati wagenze okulaba nga HM akutte omuguwa n'agatubuuka omuguwa nekikwasa n'ensonyi, n'ogamba akati abaana bali bonna bajja kuba batulaba, abali ate nti nga mbuuka omuguwa ne HM bajja kuba batulaba, awo nawo ne muvaawo. Akati obutuntundu obuzzeeko kikulu obubaka buno obadde buwanvu ddala, ebimu nja kubibuuka ebitalina nnyo nsonga. Awo bwe muvuddewo muzzeeko akatundutundu obutuntundu obw'okuba nti boogera ku bulaazawo adde ebweru agende ku ssomero, simanya n'asomanga bw'akomawo ewaka, kakatundu nako ne nkawulira. Olina akatundutundu k'osanzeemu, ndowooza omuwala abadde akubiddwa olumbe n'okwata omunnyo okugumuyiwako, omuwala n'akebera mu ngalo n'akwatamu mu ngalo azitunulamu n'omwesikako n'odduka naye ng'akubiddwa lumbe, kubanga ogambye ndi ku ssomero wabangayo abaana abakubiddwa olumbe mwabayiwangako omunnyo oba majini oba biki ne byogera. Akati n'ono omuwala bw'abadde mu bubaka bwo agudde wansi, waddewo n'abaana abalala wabula ggwe n'oyiyayiyo omunnyo awo okugumuyiwako okusobola oba kitambo oba kyo okusobola omuvaako, wabula ate ogenza okulaba nga kutte bukwasi mu ngala taali ng'azeekebejja. Kale kakati kankunyonyola obubaka bwo buno naawe weewuunye. Kakati nnyabo akatundutundu ka neyiba ewa neyiba nga waliyo omusajja n'akutuma ku lusozi oleteyo ebintu, naye ng'olusozi olwo tebatera ddujjako bintu, otegeera ki? Olusozi olwo kye kitundutundu kya bajjajjaabo mu kugenda mu ntabaalo oba okugenda okutuukiriza emikolo egisinga ku nsozi, okitegedde? Wabula jjajjaawo akwesiga mu kitundutundu ekyo alaze nti ojja kusobola, era mu katundutundu kano oyinza okuba oli ku mirimu olina gy'oli okola biki biki naye lubaala akwesunga okitegedde? Akwesunga era akwesize era yakuteekamu obwesige, kubanga bwe bakutume ku lusozi ebitatera kuggibwayo bantu balala obiggyeyo, era n'agamba abantu wuuno abiggyeyo abireese, wabula by'oggyeyo tobitegedde, ebyo bikyali bikusike bya bajjajjaabo kubanga tonnaba kuteeka mu nkola. Omwami oyo abadde wa neyiba kye kitundutundu neyiba gwe muzimu gw'otambula nagwo ku lusegere.
neiba omwami abadde wa neiba akutumye mu lusozi kituntundu kya bwakabaka ekikutuddemu era musozi gye badde bakutuma nsozi zitambulira mu kituntundu kya bwakabaka ogende kusozo gye ebintu ya kutumye nengo sozo otitera kujibwayo bantu kujjayo bintu tebitera kujibwayo ne nobireta kyekituntundu lubale mwakwesungidde oyinza okuba kati ng'emyaka gikyali mito okyali n'ekyejjo kyalina mala naye lubale agamba nti omwana ono okusinza bwe tumulabamu omutima gwe ajja kusobola n'olwekyo bwevunaanyizibwa bwakutikkibwa gyemigugu egyakutikkibwa bwe bukulu obwakutikkibwa bakulabamu obusobozi wadde kati oyinza okuba okyali muto weebuuza ndibikola ntya ndibituukiriza ntya niye lubale agamba ekiseera bwe kiriba kituuse oba bwe kinaaba kituuse mwana gwe ojja kusobola kyekitundu mwalagiddemu abala naaga nti abireese kansubindi akatundu kategedde bulungi kati bw'ovuddewo ogenza okulaba nga muli wammwe ogambye muyina oluggya lwakulanga akasaawe ogenza okulaba mulimu abaana be wasomanga nabo ekyemu mwali ogenza okulaba ensawo zo bazireese bazitadde awo kyekki ewammwe katuntundu kayitabira mu kitundu eky'okugenda mu maka gaffe amaka gaffe ge gatya sigamba amaka gange nze amaka ga lubaale gasangibwa mu bifo ebituddemu amaanyi g'obwakabaka omutambulizibwa emyaliro gy'obulongo kyekintu ekiyitaba ewaffe era olina akatuntunu mwolootera taata taata waakuzaala ate mulimu akatuntunu mwolootera taata ng'oloota kabaka bulamu taata yewammwe yewaka kitegedde obubaka obulaga nti ndoota waffe gyenzaalwa bubaawo era buwulirwa era ne butegeererwa obubaka obuwulirwa nti ndoota ewaffe ewa taata nga matwale ga kabaka bulamu era nabwo buwulirwa kati buno tebwogera wammwe ogambye ne ngenda ewaffe akasaawe waliwo oluggya lwakulanga akasaawe kyekitundutundu ekyembiri ye wayitaba ewammwe kyekitundutundu ekyembiri headmaster ye muntu abeeramu ng'omukulembeze w'ekifo ekyo ye headmaster kuba headmaster y'abakulira ebyenjigiriza oba avaako ebyokusoma n'ebyokumanyisa abayizi ye headmaster y'abakulira essomero eryo nga bona ogenda mu lubiri nga lukulirwa gundi nga bona ogenda mu nsozi nga lukulirwa gundi atuddemu title waggulu oba top waggulu ye headmaster mubaddemu abayizi be wasomanga nabo mubaddemu ne HM ogenza okulaba ensawo zo zonna nga zireeteddwa ziri awo ensawo bwe buyinza bwabajjajjabo bye byama byabajjajjabo by'olina okutambuza ebikubangibwa ensawo ezaakutikkibwa obuvunaanyizibwa obwakutikkibwa z'ensawo ennyingi ensawo obuyinza obwabajjajjabo obuyinza bw'olina okutaganjula mu biti ebyenjawulo z'ensawo etali emu okitegedde akadi akakatuntunu ne nkavaamu kakatuntunu ne nkavaamu kansubire nti okategedde bulungi akatuntundu akalala n'ogamba nti bwe mubadde ewaka ogambye oluggya lwakulanga kasaawe wabaddewo omuganda wo eyasomerako e Lebanoni n'amala n'avaayo n'akoma omukyalo kati headmaster abadde ateesateesaamu awo okumuzzayo ku ssomero okitegedde kati babadde tebannaba bikutula headmaster n'akugamba nyabo mperekeraako wano ne mugenda mwenna oluggya lwammwe lwakulanga kasaawe wali werusembera akati headmaster nakubuza kana kaddo n'omugamba ku kaddo k'abakyala nakasike ngamba kalino kakwatako nagamba ako n'omugamba ono musotataluma kakati musotataluma musotataluma nakubuzaako la mulimu ki nti abakyala bamwesibamu mu lubuto oba mu kiwato ab'embuto musotataluma amenya nakubuuza ggwe olinda ki okumenya okay olinda ki okumenya kubanga oli luuto n'omugamba nti lubulamu bamenyera ku myezi 7-8 sinaba kugiweza takayanye nakugamba okay kale ogenza okulaba headmaster nga ajjayo omuguwa ng'akugamba tubuuka omuguwa n'omugamba abaana batulaba batulengera n'owulira ensonyi era ne mutagubuuka kyekki akati akatuntundu ka muganda wo eyasomeranga Lebanoni bateesa okumuzzaayo ku ssomero biki yeggwe ekyo kituntundu kitudde mu katundu kajjajjaffe kiwanuka buli olwoota ebintu bya airport passport nnyonyi kugenda bulaaya
kitundu kya jjajjaffe Kiwanuka. Kiwanuka ayagala kutwala bweru. Ebweru wewa, ebweru kwe kuva ewuwo n'ogende watali wammwe mu nsi endala. Mu buwanganguse. Obuwanganguse bantu b'osanga mu nsozi nga beebaseeyo enkuba n'etonnya ne bayegeekereza obuliri babuteeka mu miti bwe bateeka mayumba basula mbutiti mu nsiri mu titi obw'enjawulo obw'ekika ekyowaggulu. Okitegedde bye bitundu eby'entabaalo. Muganda we yali asomera e Lebanon yakomawo mu kyalo akati okomawo mu kyalo HM ateesa yandibadde addayo ku ssomero kyekitundu gwe mugenda okwatira emigugu gyo n'ensawo zo z'ensawo ziri z'olabye baleese ezizo olina okudda ku ssomero essomero kyekitundu bajjajjabo we baakomye ensonga. Kakati olwaleero gwo otudde mu kitundu ky'omuzimu ogwo gwakomako we gukomye ogutaamaliriza nsonga ezo ogutaazituukiriza. N'olwekyo kati gwo oyitabira mu linnya lya jjajjawo olwaleero olubaala omukolera mu katundu ka jjajjawo we yakoma. Oyina okuzzibwa ku ssomero. Ekyo ekitundu omuntu akulembedde mu nsonga eyo jjajjaffe Kiwanuka ye musirikale omutume okulaba ng'ensonga ezo zitereera zitebenkera nga bwe zaali zirina okutebenkera ku mulembe guli nga tonnaba kuzaalwa. Okitegedde kakati babadde bakyateesa ku muganda omuzza ku ssomero. Headmaster n'akuyita wakati mu baana ne mugenda ku bbali n'akulaga akaddo n'omuga akabbo k'abakyala ekyo kyonna nno myeso n'akulaga kala n'omuga n'omusota taluma n'akubuuza akola ki n'omuga abakyala bamwesibamu mu kiwato amenya n'akubuuza olinda ki okumenya. Okitegedde olinda ki okumenya nga ndaba olina olubuto. Lwaki tomenya olinda ky'okumenya n'omuga olubuto olubulamu bali bamenyera ku myezi 7-8 naye olwange lukyabulamu n'agamba wo kale. Okitegedde otegeera ki eriyo olubaale nga si kuleekaana eriyo olubaale nga ne bw'oteekawo ensuwa ya lubaale tajja kutereera eriyo olubaale nga ne bw'ozimba essabo tajja kutereera. Okitegedde olugero olwo lugamba ki olwo lugero byamaki ebiri ku mutwe. Jjajjaawo agezaako kutegeeza ki? Jjajjaawo ayagala ki? Jjajjaawo akubanja ki? Ogwo omwaliro mulotera gwa bulongo kumala bulongo. Oyo lubaale atudde ku lubereberye. Oyo lubaale ali ku lubereberye lw'omukyala. Omwaliro gw'okubiri ani aguzaala nti yali mukazi. Lubaale atudde ku kintu atudde ku bulongo. Bulongo butudde ku kintu mu jjinja. Ekiri mu jjinja. Ebyama ebiri mu jjinja lwe lubereberye. Zimalayika ez'olubereberye zikubanja omwaliro gw'okubiri. Kye kitundu ky'okutereeza lubaale w'okukika. Byamaki ebiri mu lugero luno. Olwo lugero. Okitegedde? Okitegedde? Abasinga nno batwerijjamu inaga nti oyo mulangira ayogera bikwate naawe osobola obbikwata. Bino twabitambulira emyaka 7 okusobola okubimanya tuli mu nsozi tetumanyi wakati tumanyi mukazi. Okitegedde emyaka 7 n'omuntu omulala asobola okubimanya n'omuntu omulala asobola okumanya kino si byangu. Okitegedde ababiyita ebikwate oli ayinza okugamba nti mulangira alabika ebintu ebyo abikwata bukwasi naawe bikwate naawe bimanyi manya buli kibuuzo ekikubuuzibwa omuzzukulu tulabe. Bino biva wa Katonda ate biva munyiikivu bakolera bikolerere. Okitegedde okubifuna si matooke kulya okubifuna obaako ebimu byewerekereza emirimu abakyala abaana amakaago buli kimu n'okisiba n'omala mu buwambe okumala emyaka 7 okumanya bino guno mwaliro mulala guno mwaliro tegujingirwamu tegujingibwamu si katinko si malala si kugamba nti nange kino nkisobola nange kino nja kinyonyola nange kino nja kukimanya tekiniki si za lubaale. Omwaliro guliwo olwaleero gukuba abantu mwaliro ki lubaale lwaki abalumira mu ngero ngero ki luno lugero naye oli ayinza okubuuza lugero ki runo nyonyola lugero luno tegeeza oyo kyalina okukola. Mubuulire kiki ekimubanjibwa maaso gy'alaga yewwa ava ludda wa. Oyinza okubuuza omuzzukulu aluta olugero luno n'omubuuza nti gy'ova ludda wa nga tamanyiiyo. Omuzzukulu ayinza okugamba nti nateekawo ensumi nateekawo olutula nateekawo kino nazimba ne kasubi n'omugamba bw'obanga ogenda mu mayiro 7 akatambula keemu n'atya n'akaaba n'okukaaba nga ge mazima nga kye kituufu kubanga n'olubaale tumumanyi bulungi era tumanyi biggweera wa singa lubaale ono bata omukoze.
bebantu abasinga bosange yonga yafuka muntu wa kusabiriza mu kusere kisekererwa kuogerwako mgongo gwako tukaina kansa ina burusera ina bichi pulesa rusi mukenenya yamukwata kubango no rubale jaunzikira walaba to bisobole nga kujjawo ruo kwanye kulo rotomero musajja ina kawuka ochitegera ruo rwadde rwadde ko gena mdo amaga nti ono kansa weta gakalira ko ina kansa wo kunabana atina bana alike ebizimbo ine bizimba mukasoro oina bichi atensekezo za azimba atensekeze taga kusala bichi ebintu ebisinge ebyenja rubalo no walaba to mutereze rubalo na sura ne dalu rubalo no muzibu nyere ebya rubalo no biwanvu kale no bino sibikwate bino sikugeresa bino sikutebereza bino sikwebuza ochitegede bono bukugu ochitegede myaka musanvu okorerera bino okumanya omwaliro gwa rubale ogw'omunda ate nagwera tetusobola kumanya mbujjuvu kubanga teri muntu alimanya rubale n'amumalayo wabula era naffe atupikingirako bupikingizi kubanga tosobola kumanya musambwa n'ogumalayo okitegedde tosobola kumanya n'ogumalayo era naffe awo we tutuuse naffe batupimirako buki bupimizi kale no sikugeresa sikutebereza sikwebuuza sibikwate tebake ranchano ubikuwa tabu kwasi. Tebake ranchano ubakutila rubale kurubao no soma rubale yani. Mkasa yani neda. Sibi hebyo. Chitegedi. Kale no. Tufuna ya burusa uru. Abanta batu geresa. Nanti. Sibi hebyo. Ochitegedi katilu norugero. Eche munate isa mwani ya soma nge ereba noni kumuza kuchisawe kwa airport pamuze weru chitake dabache ate isa unaku itamba nabo na gwenyabo yedirembo go naku itamba nabo na nakutwala kubabali gaka sawe nakubuza kadochika nonti akukaboka abachala nakugamba sike ngamba ngamba kali noka kwatako nakubuza atako nomgamo nomusota taruma nakubuza musota taruma oyo akora chi nomudamu nomgamba nti abachala bembuto bamwesiba mukiwato nga bamenya nakubuza olinda ky'okumenya ate nga olubuto ndaba oluyina olinda ky'okumenya eyo filimu okitegedde oyo lubaale kaziina mwaliiro ki olinda ky'okumenya n'oddamu n'omugamba nti anti bamenya bamyezi musanvu na munana naga oo ekitegeeza mu ntabaalozo uchabula mwaka seira bobo chakola nyikira bobo chaino mulimo gokola nyikira wezimbe bakubantu abakuita mami bakubantu abakuita muzeyi bakubantu abakutiti bya bakubantu abakusaba sabo buyambi enchanga tibali kuyamba kubango walubale rubale bwa maro kuguka tedda mukufuna yo muntu akuwa wadakola wadakwazike mikwano gikwesamba okitegede osigala bwo mu munsi teri muntu ali kuyamba teri muntu ali kudukirira oluganda luli kusule mikwano gyejiri kuyamba oyo yerubale kazina nole chorekera okutija na abantu ntate nyamba ko kumwana asome bichi bichi oli tukamkasera ko kusomoze bwanga ruya rwa munyindo jaweka olisaba omuntu no subitano alibikuma omuntu aliku omuntu alikuwe mukiriza omuntu alikuvamu omuntu talikuwa neguwa wanga neguwa olanga neguwa yambanga ne yaino mwana omulwadde no myamba kamtwale mudwaliro kolo talikulaba yerubale nga tuse mpasera ako omuntu alina rubalo no wobutonzi aba munaku amukolera mu bujiji amukolera mu kukaba rubale wobutonzi afana gana ebyawandikibwa ngabo ebyogera ku banabbi ba Yesu ba Muhammad bani ensebe fulira enseba vamu abantu abasinga bafuka balabebo abantu abasinga babira bakukabya amaziga no labane kuwa yamba ngo laba kuruno akulese mukinya oli no mugama ndi mulwadde ngena mudwali na kasina musenene nga munyumba ina mitwala asatu go wayamba nga kongo libulaye yakuyitanga mami yakutiti byangange simbuli budde mbera mukuchatinga no tukamkasira nga rubala kusabye kijjula kubanjo kumubikanga tolina sete wazemala kongo yamba bantu ngo rozo li mukusiga nsigo mikwano no musaba nusu mtwalo na kugamba silinamu nenge kitufu aina mu mitwali 10 emitwe etwe okitegedde no lwecho omusajja omugame nti abamenya nga balina embuto ziba ziri myezi musanvu n'omukaaga n'omunaana nakugamba yeye ekitegeeza nti oyina olubuto lw'emisambwa naye ebiseera by'okutuukiriza omwaliro gw'obulongo gubulamukko akalimu w'oli kanyweze bakamaabo bagondere fuuka musiru ku mulimo kola sente ng'otereka savinga sente diake ekisaani ddi kola by'oteekeddwa okukola togulanya olugoye lwa bbeeyi kubanga oli munaku
tojaja bya senti kuboli munaku omwana wo munaku rubali bwakukwata obufuse mwana wa munaku omwana wo munaku yetakulira yekkaka na kambata rubali obatuka mu kiseera kye obakana kambata ketakulira kokka tirajja kuyamba tirajja kujja mbonya obubaka bo buno bulungi bukuwa yakaseera okitegedde bukuwaddeyo akaseera omusajja kugambye musotataluma bamukozesa kino mugaba mwesi bamchiwato nga bamenya na kugamba andabo olina olubuto olinda ki olinda kinga to ino olubuto lwaki tomenya lwaki tutandika okumenya no mugamba sinatusa miezi bachala bayine mbute zikuze mwe bamenyera kuwa mchala amenya luli musanvu munana nakiriza okitegedde kituufu rubulamu nakiriza ye chance joina kwata bulungi omulimu gwoina nge chatika kole empisa fuka musiru kunganya sente savinga sente bako ne sente nzibizi ezili kuyamba ko mulubali wakati muko mukulimu olubimbi olwo okitegedde tubali aruma abantu rubali baruma bayisibwa bubi tubali aruma abantu batukane bebuza lwaki nazalwa lwaki kye kyanzaza mu nsi muntu atuka nagenda ku malalo ganyina nakola nyina ninga tachamulaba nga gwafuka muzimu malalo yafa nagenda bakadibi naga mama lwaki nze nkaba bwenti lwaki mbona mulalo lwaki buli kirungi ekyange kye kigano lwaki buli kyensubira okola kikoma mu kkubo banji amarobozi tugawulireyo banji batulumba mu mbiri nga gamba nti njulo genda ne kuba malalo gamange kibooko ne mugaa lwaki bino tewabinda galuli okitegedde ng'agenzo bimanyanga mukulu abaana basoma bicyo buvunaanyizibwa ate lubali yeetagamu ebiseera nga tekyabisobola naga njulo genda kuba malalo ga kitange kibooko kale nno tolina nga biseera ebyo okitegedde lubali alabika akuwamuko akaseera weetereeze akaseera ako savinga sente toddamu teeka sente weziteekeddwa okuteeka gaba sente weziteekeddwa okgenda bwoba obadde otera okwemulisa n'ogula olugoye lwa 10,000 kakkanyaako ku bbeeyi kw'oyambalira osobola okutereka sente sente yaliba kitaawo sente yaliba bbaawo sente yaliba mugandawo sente yali kununula sente lwe luliba oluguudo lwo ekyakutwala okukola sente lubaale yakutwala okulesene n'olwekyo lubaale mufisizewo sente sente yaliba mugandawo yaliba nnyoko yaliba kitaawo sente lwe luliba oluguudo lwo sente bwe buliba obuwanguzi bwo bwoliba n'akasente osanga bwe bali kugamba okubikakabaka olisobola osanga bali kugamba okugende wamwangu olisobola osanga bali kugamba okugendesese olisobola buli kimu kya sente teri muntu ali kuyamba wabula ate emikwano gyo gisobola okuyamba naye ku bantu bo baganda bo lubaale lwalijja bw'ati bonna balidda ku opposition side balibeeranga mukuka byamaziga na kwebuuza na bujiji na bulumi na kwemulugunya kugamba lwaki nze ne muganda wange bwetwayonka ebbeere erimu n'ansuula ne maama ne musaba 10,000 n'ansuula ne taata ne musaba n'ansuula taata ne mumulira ebya lubaale n'abingobesa olibeeranga mukwebuuza kukka bwe tuvudde mu katundu k'okumenya n'omugamba nti abamenya babeera mu myezi eginaatera okuzaala myezi musanvu myezi mukaaga nakkiriza tuzzeeko katundu akalala nako kagumu era byonna bikusike edimasita akutta omuguwa n'akugamba tutandika okubuuka omuguwa n'owulira ensonyi ng'abaana babalengera muli ku mabbali g'akasaawe akutta omuguwa akugambye tubuuke ekiguwa n'omugamba abaana batulengera era byonna biri mu kiseera kyakulindamu era temubuuse muguwa omuguwa kyeki ekyemu kyeki kubuuka omuguwa kyeki omuguwa kyeki era lwaki omugambye nti we tuli abaana batulaba kyeki era lwaki temugubuuse ke katuntundu kano olinda ky'okumenya lwaki tomenya nkulaba n'olubuto n'omugamba nti emyezi omukyala kwalina okumenyera teginnaba gibulamu ke katuntundu kali abaana batulaba ne mutasobola kubuuka muguwa okitegedde bw'oba olina akalimukola ebiseera bino weeteeketeeke mu biseera bino lubaale tannaba kutuuka kutwala 210 kutambuza nsonga ze kansuubire nti ebintu bino byenyinyonyola osobola okutula ku lino obitegera bemba nnyonnyolera mu lukoloso opatuula ogambe nti naye kampulirize nnyo ebigambo bino okitegedde oyo lubaale taba wakuzunza kutuula wamu kufuna bawabuzi oyo lubaale olina kuwabulwa buwabulwa lubaale oyo si wa bayi fosi
lubario si by force nti kentambule netereze mfune mirembe kentambule netereze sichafu na bakastoma kentambule netereze abasajja tebanjagala kentambule netereze mfune mirimo si by force lubario siwa by force lubario wakurukaburu si emu kwemu chendo se chitegeza achinti kula chino ndota chino tigende sese ndota chino tigende wajinja ndota chino titwale amatuge mwanyabidi gatwale warusi ndota chino titwale biabamu ya nekateleke ndota chino tigende obikabana ndota chino tikatuweba kena kukumina munana ndota chino tikatichuanu kwa kuita ndota chino tikatiba kusabi okute nkoko madara mitendera kumanya na kutegera kuwapulua nambiko kurambikibwa bubaka somero yoyorubari akuruma ochitegedi hakati ogamiti oinawo sanza bana ngabali mu uniformu ne bamba de buru bamba de redi ne mugamba nti kati bazanye babiri babiri nere kibaddeera kubuuka muguwa kubuuka kiguwa okitegedde bazanye babiri babiri bali mu uniform ya buru ne redi otegeera ki mu kituntundu kino kiwanuka ye yakukwasibwa okukulembera mu nsonga zongo musirikali omukulu haina okuwa bula nokukulembera bula kiwanuka musirikali mukuru akulembedde mu nsonga zona ate si nyota ye nkuru sigwe musamba gwo omukulu okitegedde wabula walingo omusirikali okulwanira nokukwatira kono kugondeza mu mbeera nokutemera amakubo uniform ya buru ne myufu kiwanuka ya ino kukwatira ko kusobola okubulula ensonga za bajjajjamwe ya ino kozesa amanya amanje nyogwe osobole okubulula ensonga za bajjajjamwe che kisingo kuluma mu kituntundu kino mubaka buno obulwadde buli ludda wakatwagala tulabo obulwadde lwaki olutagana ebintu bino obulwadde buvaawe sawa zino oli mulwadde ki sawa zino che kikuluma twagala tulabo omukyalo ono omuwala gwosanze mu baana banningo omuwala agudde ekigwo omuwala agudde ekigwo ogamye nti ujje mwasomera kusomera abaana bakukwanga amajini nga mbayiwako omunnyo ng'ebintu bijja ne byogera twagala tulabe bulwadde ki obukuluma obonaabona lwaki dakatuntundu k'omwana akubiddwa olumbe ekyo kye bayita ekinene kinene nnyumba kinene batenda kinene ttaka sengalamidde kyetwandiyise ensimbu ababitema amangu bagiyita nsimbu ababitema amangu bw'oba mwana muto ababitema amangu ne bagiyita eyaabwe bw'oba ng'ogenda ovubuka ababitema amangu ne baga omusujja gumulinnye ku bwongo ababitema amangu ne bagamba eyo nsimbu ababitema amangu bagamba ekyo kitambo okitegedde twagala tulabe obulwadde bwo oyina kusinziira wa okwenonya n'okwetereza nambemu eriludda wa ekkobe lye erisoko oyina kukwata kkubo ki oyina kutandikira ku ki katunonya bulwadde bwo byonna byonna bye tukusomesezza byonna twagala obiddemu emirundi 6, 7, 8 odi ejitegere bulungi naye kyebuzibwa entandikwa yeriki kyekikulumu bulwadde bwo buliruddawa ansa yo omweso gusonze kuki okutereeza ebyo byonna byonna soko ononye kikubye omwana ono olumbo olumukubye kyekitambo olina ekitambo era oba watamudde bulungi ku musawo bakutuma bulungi nyembuzi bbiri enkoko bbiri ne bakutwala mu ssanya oba mu katuntundu akalimu entaana ne bakkwatako ekitambo okitegedde okikwata ng'olimbulira gy'olisibira wabagambye konti kya kukwata oyo mukama wammwe oyo mukama wo ekikubye omwana oyo olubadde lumbe nagwa n'alambiira yegwe bakugambanga yakugamba guli mweso era akubiddwa olumbe bwe mbadde musalasala amagezi muyiro omunnyo ekitu kimuveeko akubiddwa olumbe takyategeera ate yasitudde busituzi maaso n'akutunuulira n'akusaba omukono n'akukwata mu ngalo ate alinga ze yeekebejja ekibadde ekikulaga nti nze ggwe akubiddwa olumbe essaawa eyo aba akalambadde naye ate ekikwewuunyisiza mubadde mupalakupalanya ate akutte bukwasi ngalo zikeberamu okkebera mu ngalo gubadde mweso okkulaga nti ky'olaba nfuuse yeggwe kwe kutunula mu ngalo kubadde kukuba mweso kubadde kukebera gw'olaba alambadde yeggwe gw'oli wansi eyo firimu okitegedde ali wansi yaani gwe yeetegereza ekiri wansi kiri mwani firimu bagizannya okuva mu ggwe omwoyo gwe gukutuddemu gukuzannyidde firimu wali wansi osobole okulaba gwani oli muvundu kyenkana ki okitegedde bw'oli batokoze lubaala ono kyekiribaawo oli lumbibwa ebirwadde ebivudde mu process eyo oba olizaala abaana bakubwa ennyimbe
bogano kisa sura wane mawaba kubanjo zalaba na balema okitegedde kiza waba kubanjo zalabya na biyikandusu kale kirwadde kyola bekikutomu wala buvunanyizibwa bo kisa sura kusolo kulwaniriza dedo na abalijja mu kikaacho endayo kusolo jirwanirira weterezo terereza abalijja weterezo terereza bwana bobo inawo bubiri hoba kamu okitegedde weterezo terereza abalijja eche kitambo ekitambo inakutandikira kuchi gendo abike kabaka nebimukwatako bika kabaka nebimukwatako message sigadde jja kuva ku mutwe gofuna abawabuzi bakuwabuli okole ebiddako naye ebiddako byonna gyoligendera masomero mbiri kwebakirira kutabala kutukiriza myaliro jaburongo kumanya kabaka nebibye okitegedde he kasubire nti otegedde bulungi sijja kusulako busuzi omugezi abaya tigidde dansubira kuba nti otigidde bulungi ewaawo yenze omulangira Jjuuko Munnabuddu.